so mkulu vado cha maliliza mkumba umba. Mama wange ya galambele makanika, nyinga nze mutima sichi ulida. Era nasoma wanga nsomera mama, nyinga sisomera mutima wange. Ichiwa yamba, bia sente za mubulano mubula, na hata menye kanyo kubela sali wade makanika. Makanika chinze, ulita mulu kanjikole chinze, nga buondaba. Kakati, netu wange chochili wechitio so, yeah. Bana bonna joli eyo bobo uli ange kintu kino mutima gwo kiwulira soka wewe yo soka maliriza okusoma bino ebintu bino bimenya nnyo naddala nga mutuufu nga tosomye olwaleero olw'okusoma kwaffe okw'amatalaga tuyina ebizibu bye tusanga mugundi mu mulimu gwaffe guno naddala nga tunegotiate nga business ziri international wesangango yagala ofuneko ko munno ajja tuleko naawa omukimalirize naye katonda agenda olw'embeera gye tusomeddemu ey'okusika omuguwa katonda bwaba akubulesi nze ng'ebitabo ng'olina abakukuweerera soma ng'eno focus nze ku kintu ky'okola ki ky'oliko bw'oba ng'olina kintu kyagala okuyingirira katugeze ng'omulimu guno toyingirira ng'ozze kulwanyisa b'osanzeewo yingirira ng'olina ky'ozze nakyo nze we najja sina gwe nze kulwanyisa abula najja kwanjula kise nnina eri abantu era bakikkiriza era mukama katonda nannyamba ne bakisiima nawe jangu buli omu katonda mwattaakiye badijje bonna abali mu Uganda bakuba endongera abantu ne bazina ne buli omu alina kyasinga munne buli muntu aba alina kyasinga munne Sirik Stuart wadde balina eroja naye Sirik Stuart alina kyasinga loja eroja alina kyasinga munne bonna bakabi ate Mwina nechi mwaga mani 60 wati mbili wa kuminebi ya bagambe chundu chumuko la chitufu. Hii, tuwali kumuchifuru chechi bitu, nga jide kusidiki events. Na atula wanaga, nebu sajia mwe mwuri wamani, wakupa mwuri Masaka. Nga alaba, nga tui mwiri ya kusetaji, nizira de jita. Nduru, fetuwali muhimbi, nomu goba kubira nduru je batukubira nga Masaka Tariu. Masaka wano ajijeje hey katuyingira kusaji nembazira obuganda nolwe songe ya bila banga kale nolwe songe eyo bela forecast tulwanyi sabo sanzeo byangu na chicho kujja kuwangula tumaliliza ye wao abaluganda mbebaza mwe balokutwagala mwe ngeleno tugoberera wano nyinyi mwe wao da mwongira okuwagira Sona Ben ku Facebook jendi ku Twitter siri iyo naye ninako akawunti nga mukaaga siyinza gitegeera wadde nga nafollowing nagira na training ayo nambeemu naye siinayo ku Twitter toliiyo sinagiiga tonagiiga nenja giiga obulamu obuddira butuse tweyanze nyo tweyanze gembadde n'omukulu Sona Ben Moon TV woli wetuli temuvaawo.